الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يهتد فلا هادي له عباد الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mkulembeze kiramuso kya Allah ekigatta ffenna ku mukutu gwaffe guno gumugatta bantu gwe bayise Uganda lifestyle. Uganda lifestyle guno gwe mukutu ogweguliddewo oba oguvumbuddwa oba ogwavumbulwa mu Uganda yaffe eno nga gwe mukutu ogukyasinza obunene ogusinga okudduka emisinde gwe muzuulirako ebipya gwe muzuulirako ebituufu gwe mufunirako amazima ngaera amazima gasookera wano nengaluka gasaasaanira ku social media z'endala era kati bangi bagulaba lwaki gudduka nnyo nti gwe gwekenneenya mu kunoonya amazima n'ebituufu kagabe mawulire basooka ddi ekenneenya ne balyoka balikasuka kati olwo bannammwe ne baba bannaabwe ne baliraba ne balyoka naba ate bettanira okwagala okugafulumya naye nga Uganda lifestyle eba yalifulumiza dda ne balikoppa awo nabo ne bakola ebyo so manyi nti byonna bye ngenda okusomesa bisooka kwekenneenyezebwa ne tulyoka tubiteeka ku mukutu guno ogugatta bantu ne biryoka bifuluma nabakiki olwaleero mukimanyi bulungi nti abatudde mu maaso baali ku ssimu yaawo bamuyise Sheikh Umaru omusomi w'eddwa okuva enansa na masitowa ku ngabo stage nga ni musajja mulwanyi waagazibugammwe mufayisi waagazibugammwe abamu bagamba ye akasajja ka Sheikh Umaru kasajja katono ate kayinamu omutwalo kiki ekikagaana okugejja ti ekiŋŋaana okugejja bye bizibu byammwe ebyo ebintuulako oba byensisinkana n'ennyambalagana nabyo bye bindeetera obuzibu obw'okubeera nti sigejja naye ate nga nyinamu omutwalo ekyo nkyebaliza Allah nti nfaafaagana nnyo n'agazibu gammwe nabwe kityo balina kutambula n'ojja n'ontuukako ewange ne tumanya tusomye edduwa tutya buzibu ki obukuliko ekigambo okusoma edduwa olwaleero kyenjagala obbatangaazaamu tulyoke tugende ku mulamu ogwo obufumbo nti ekigambo okusoma edduwa kitegeeza okusaba bwe mbayita nga bwenyimiridde ku mukutu guno ne mbayita Uganda lifestyle nti mujje tusome edduwa mujje mbasomere edduwa mbeera mbagamba mujje mbasabire ekigambo okusaba mu Luwarabu kibeera dduawu owulira mu Luwarabu kibeera dduawu era ne Qur'ani eno kalimu kuba lwe mbagamba nti ngenda basomera dduwa kyenkulembeza omukulembeze wange ebeera Qur'ani eno Qur'ani gye nsomera abantu mmwe ne muwona Allah n'aba byo baagala era ne Allah tugamba mu Qur'ani muno mu aya ya fiine gamba a'udhu billahi minashaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ed'uuni astajib lakum Allah yenyini yagamba mu Qur'ani kino kitabo kya Allah kitabo kya Katonda Katonda gwe tuyita Allah kati bwawanjaga yenyini nyini yara batulaga atula awanjaga gamba nti ed'uuni astajib lakum munsabe njabbanu kulage makulu gaakyo munsabe njabbanu kula ekigambo dduwa kitegeeza kusaba so mbayita mujje mbasabire ku bizibu ebyenjawulo nga mbasabira Katonda ki Katonda gwe tuyita Allah munnange mu busiraamu tukubirizibwa nnyo okusoma edduwa bannange olina kyoyagala saba Allah ajja kuwa tulina kye twetaaga soma edduwa Allah ajja kuwa naye Allah yatukuutira nti era aya zonna mweziri muno mu Qur'ani nti omubaka bwe yali atusomesa nani sahaba we yajja n'abuuza omubaka waffe Nabbi Muhammad amanyi mulina omusomesa asomesa abasomesa munansonywa buli kyenjogerako ndabanga gusobola okuba omusomo muwanvu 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 omubaka oba sahaba sahaba be bagoberezi olwaleero nga nze Sheikh Umaru nyina abagoberezi bange Sheikh Nuhu Muzata ayina abagoberezi be ni Kenza ayina abagoberezi be
Chovola banayimirira ku mukutu guno guyunga bantu nemba gamba nze nasoko okufulumya ku Uganda Lifestyle guno mukutu nemba gamba anti Kenza ave ku muzata tajja mwetondera echo la tuchogera anti muzata wetondere Kenzo naye tasobola mwetondera lwaki nti muzata alina abagoberezi be abagoberezi bayo mu barabu betuyita abasuhaba abakukiririzamu nti kiki kyokoze abasuhaba bagamba echo ye muntu wafe musajja wafe era nagamba Kenzo ne mugamba muzata tajja kwetondera ne wakubadde yayogedde kikyamu naye ayina abagoberezi bano bagiwadde omuliro era ne magereza n'ekigezo nti olwaleero muzata ne bwagwa Sheikh Nuh muzata ne bwagwa mu nfuufu awo ne yeebiringula mu kkanzu yeetukula abagoberezi be bakuba mu ngalo bagamba awa maani musajja waffe ne bwajjayo ekikopo ekinywerwamu kyayi n'akikojobamu Sheikh muzata n'akojoba mu kikopo ekinywerwamu kyayi ffenna tukimanyi tokojoba mu kikopo kibi naye ne bwakijjayo n'akikojobamu ne mugamba nti yeebu ensi yonna erabye nti kyakoze kibi abagoberezi be bali basuhaba be era abasigala bakuba mu ngalo bagamba awa maani oba akoze kibi oba kirungi abagoberezi be tebayinza muvaamu tukwatagane so n'olwekyo kino kye yakola kibi ekigambo kye yayogera naye abagoberezi ba Sheikh Muzata era abasigala bo bagamba awa maani tebasobola kugamba nti genda wetonde ebyo nedde era bajja kubatya gaasi bajja kukola bitaso n'alikusabye muganda wange Kenza ekyo kiteeke wabbali komawo Uganda tukole bitutwala maaso biri ebyeri bite so bwe tuddayo ku mulamwa nti basuhaba bannabbi nga benkibanyonyodde ekigambo suhaba be baba abagoberezi be nange nyina abagoberezi bange ne be bankuba amawulire amakyamu gonna baba baasigala bakyakola baasigala bakyangoberera era baasigala nga abalwadde bajja nga bagamba ebyo seeka baliyimba abalala ne bagamba ye atakwagala era asigala atakwagala era agamba hawe kasajja kakyamu nnyo bikola bitya katulabanga bino ebyabaddewo oli avayo n'agamba Sheikh Muzata ayogera tekigambo ekyo bwekyo tumutemeka ensingo munala agamba nti awo maani oyo musajja waffe saba abagoberezi bo basigala babo mu mbeera eyo nti basuhaba bannabbi babuuza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nti kiki omuntu kye yalikoze okusobola okusomeddwa Allah n'amwanukula amakulu nti kiki omuntu kyayinza okukola n'asaba Katonda n'amwanukula mangu kuba mujjukire bwe tuba tusaba Katonda tusaba Katonda gwe tutalabako tusaba Katonda kututwogera naye kuwulira kikyazzeemu era mubaka waffe nabbi Muhammad yatugamba ng'owuliragala okwogera ne Katonda gyeyo Qur'an yeno gw'olwobeera osoba oyogera ne Allah ogamba oti audu billahi minashaitaani rrajim bisimillahi rrahmaani rrahim mathaluhum kamathali llazi istawkata naara falamma adaa'at ma hawlahu zahaba allahu binurihim watarakahum fi dhulumaatin la yubsiruun bitegeeza ki mathaluhum kamathali llazi istawkata naara kwegamba awo obeera oyogereganya ne Katonda direct naye nga ne bw'anaakuddamu tojja kuwulira tetumanyi oba akuzzeemu ku ssaawa eyo oba takuzzeemu kati tuwanjaga emikono ne tuwanika emikono rabbana atina fi dduniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa kina adhaban nar eyo dduwa ebeera ku mulimu gwa musiraamu buli kiseera naye asobola okugisoma mwaka ku mwaka mwaka ku mwaka nga Allah takwanukula etegeeza rabbana atina fi dduniya hasanatan ai Allah tuwe ebirungi mu dduniya kuno wa fil akhirati hasanatan wakina adhaban nar wachiwulira ne muggulu otuweeyo ebirungi ate Allah otukingirize omuliro amakulu batuba tusaba ebirungi tusooka kusoma birungi biri ku dduniya kuno nze nali numbaganizibwa bamasheeha abamu ku nsi kuno nga bagamba nti akaana kano lwaki kagenda mu bivvulu nekasaasaanya ssente lwaki kagira bitya baali baayagala okunzija ku mulamu gw'okukasukira abantu ssente mulekerawo okubajjako okubakasukira ssente ne bagamba la nze mmanyi ntegeera ekigambo kye bayita obulungi ku nsi kuno omuntu yenna gy'alifa ne gye yenkana kwe kubaamu n'akasente bw'omala okufunamu akasente essente furushi gwe kuba obulungi mu nsi Allah bw'aba atugambye tuwanjage tumusabe eddwa gye yakulembeze yatugamba tusooke tukusaba bulungi bwa ku dduniya kuno rabbana atina fi dduniya hasanatan obulungi busookera kuno ku nsi kati wamala okuzifuna ekiddirira kusanyuka noonoonya omukyalo omulungi n'omuwasa ozimbyeyo akayumbako akokoomanyika kotopangisa oguzeeyo akamotokako newe kabaka miliyoni bbiri naye akamotoka kakoobaka miliyoni naye kamotoka ekiddirira kiki
gendo takakaloje ku sentezo echo kiri mu mateka nti atachakadde ku nsi ne ku dunia mamanya atachakadde ku dunia kuno ne mugulu tali chakala la echo ne bible echogera konti dala dala omwavu tali semberera yekalo ya mukama Luachi yenne bintu bivafanna nge nyene misomo bintu bingi byenyino okusobesa ako nayo bude tuba na butono wano ku mukutu gwa fe gwa Uganda lifestyle. Ntyo lwacho omwavu tali yingira bwa kabaka bwa Katonda. Bwe bagamba okusaddaaka eno wafe mizikiti omugagga ayina mu ya saddaaka ya ayina sente okusaddaaka kwe kuwaayo sente omwavu ono saddaaka ki. Tuzimba muzikiti omugagga yakwatamba wadde ensawo kikumi kati gw'omwavu onoowaayo ki ate Allah atukakasa nti buli lw'ozimba omuzikiti ku dduniya kuno ne Allah akuzimbira ennyumba mu jjana fena tukolerera genda mu jjana buli lw'oyamba mulekwa n'okwata sente n'omuwangazi nozimulala zentandika okugabira bamulekwa n'empeerera abaana sukulu fiizi nenjira bita nze si wammwe bantu munsanyukireko mwaba oku dduniya mu nsiime aa nsiimibwa eri Allah kati bw'oba toyinaamu mugaati nga toyinaamu ku kasente onokolerera otya jjana Qur'an yetukakasa nti omwavu tali yingira bwa kabaka bwa Katonda oba jjana ne Bible yekyogera nabo ekiti munoonye sente basaba bannabbi babuuza Allah babuuza nabbi nti omuntu akola atya okusobola okufuna oba okuyingira jjana nabbi namugamba nti mukole eki musomeddwa nga musaddaaka okusaddaaka kiki kwata sente oguleye ekisolo okisale ogambe kyo kisaze lwalira Allah asaba ompe kino na kino Allah asaba ogaggawaze Allah asaba ontwale e Makka ompe obusobozi obugenda e Makka Allah asaba ompaka motoka Allah nkoyo omuzigo Allah njagala kuba muna sente funa yaka sente edwa jogenda okusoma sala ye ekisolo nga ente nga embuzi okiwa abantu bakirye tosalira misambwa nkiddamu era bwabosala ekisolo ekyo togaba bajjajja mukasa bajjajja biki aa gamba bisimila Allahu akibar oteekeko ekiso ekyo osale omala okusala ennyuma eyo ogabira abantu balye goddeno ofune wuzu osale era akagezi owanike emikono ogambe rabbana atina fidduniya hasanatan ai Allah nsaba bulungi ku dduniya kuno nsikutte sente zange nensala ente yange eyo nengabira abantu ne balya Allah nsaba ongaggawaze Allah nsaba omwaka guno gugweko ngo mpaddeyo biliyoni nga bbiri abazikwata abantu nganzi botonda ojja kumalako omwaka nga Allah akugaggawaziza eyo yedduke magezi agamu ge tuyitamu okusaddaaka nga tusaba Allah amagezi ag'okubiri gaali ki Allah yamugamba manya nabbi yamugamba nti mukungaane mu kifo kimu musome edduwa edduwa ey'omu ekeerewo okutuuka okusinga ey'abantu abangi nze bannamanya nti abantu abamu obuwa basinga obungi temuyinaamu kasente kasaddaaka naye munaafuna akasola esente zisaddaaka ebisolo ebyo temumanyina dduwa ki ze basoma ng'osaddaase oyagala Allah asiimibwemu kyenva nnyumirira ku mukutu guno gwa Uganda Lifestyle ne bakowola nti mujje tusome dduwa mujje mbasomere edduwa kuba nkimanyi nti mujja mu bungi bwe mujja mu bungi yeri aya ya Allah gye batugamba gye yatuwa nti mukungaane nga muli mbangi edduwa ey'ababiri oba abasatu okweyongera waggulu eba yankiza okusinga eyaani ey'omu kyakubirinze Allah yanzisaako rahma nga yakubasomera dduwa bannanga abantu bangi basoma amadduwa nga temwanukulwa naye mukiraba nti bamashekh abasomi b'amadduwa millions na millions basoma amadduwa naye abaffe bonna bafuna bye baagala kati bo beebuuza lwaki sekauma lwakikola atya n'olwoka olulya obujulizi obujja munnange nze nagendayo nansomera edduwa sheikh umaru naye nfuna kyenjagala awo n'otandika okufuna okusika omugwa okuva mu bantu nga bantu abalala bagamba oyo luminati akakasajja byoka bijjawa ngagoko abasomera ne bategeera zentalo ze nalimu emabega eri ez'abantu abatakola ki abataagaliza nga bakugamba nti akasajja kwalabika kaluminati sente kazijjawa lwaki kasomera abantu dduwa ne kawona oba ayina amaanyi ag'enjawulo la eyo rahma Allah yagigaba kyenva nsinzira ku mukutu guno kumuyunga abantu ne bagamba nti abaagalwa abalungi okujja okuntuukako ekkubo liririmu kufuna namba ya ssimu eri 0 7 7 2 9 2 1 9 oba 0 7 5 3 7 4 omukutu guno engeri gye gusaasaana eggwanga lyonna oba ensi yonna eyo waliyo abali e South Africa baagala Sheikh Umar waliyo abali e Qatar waliyo abali e Nigeria waliyo abali e China
wali ya bali ya Amerika, e Korea, yonagu no mkutu kutuka. Katika mamunga mbatishe umalu, atomu kisa ya uwadeba antupe Uganda boka. La, namu mkube simu ezo. Omana jabawe simu ya angeno jengu ata mungaru. Olida, okube simu ezo, no mugamba anti nze ndi Amerika, nze ndi China, ndi Qatar. Ata era wali kusimu yoyo mwana, ezo za kubaze simu, nzipa wa dizange. Ne mwala wange yazikwata. Sobo ojikuba na ulianga mwala ya kuita teweka anga. Si mchala wange, oyu mkozi wange. Mwala wange. Aina kula gilira. No jano ntu kaku. Kakati guwewe wano ojikuba ku. Aja kuwe namba yangeno. E namba yangeno bo ojikuba ku. Nja kuogera na awe. Buenjogera na awe. Era nja kusobolo kukola kongoli mwose yeze wala. Na emu mwabala labali, abali ya Uganda. Ndi Masaka. Ndi Arua. Ndi Jinja, ndi Simanyi Luwero, ndi Kalamoja, nze ndi Kapicholwa, banange ndi Rakai. Mwemuina kujia kuntu kwa konze nkole na mchifo chimu wange wano makaga nge nansa na mastowa kungabo stage. E namba yesi mjobo singo kukwata, eri 0 musamvu, musamvu biri, chenda mubiri, kuminanya, chenda. Oba 0 musamvu 0 satu, atano mwemu, asatu musamvu. Zero nya. Esimu yobo ojikuba ko. Oja kusoboro kuntu kako. Elato ojikuba ko kungamba anti. Nsomele duwa. Gwariye Uganda. Nsomele duwa ngandi kusimu. Elato gwariye yobo ojikuba ko. Tujia kufuna akande tuogere mkupuri ya chichetu ino kukola. Mumbele yoyo natufuna ebizibu ebitulumba gana. For example. Olwalere mbele tambula mumonsio na ya bufumbo. Bufumbo uno chintu chinene. Chinene nyo na ya te chitono ngofunye omuku wa simbolo chikutegeza. Kutia. Nti ufumbo fene wafe tuina wa mashekhi. Abasomesa ufumbo. Ngadaru ufumbo soka kusoma na uli okumanya biono damu bantu. Ogenda bunyo nyoro utia. Na yende tunadamu kwa ufumbo kubweyo none na mumbira azafi. Oba kubono na mumbira azafi. Ngedi ya lavu tedi uo. Ate bino mami wanganyiza. Mchala wangakola bino. Tuine chizibunga cha sheitwani wa majini. Ngakega cha sinze okono n'obufumbo bwaffe. Echo mchibusa amaso nenga chichikulembera byonna. Shaitani oba majini gajja nega kwata abantu nega bayingira. Bega kwata abantu nega bayingira mwana tu nega wasaba kyala baffe oba bakyala bammwe. Wasobola omusajja okubeera osemaka wafuna omukyala omulungi n'ozaala abaana bo balungi n'obasomesa ne bakula ne bayiga naye wallahi mugenda okutuuka mu by'okufumbirwa abaana ne bagaana okufumbirwa. Kiki? Ng'amajinni gano gasobola okuwasa omwana wo ng'akyali muto. Amajinni gasobola okutuula ku bbaawo ne gatandika omukozesa eby'ekisiro. Ffe ekigambo eky'okukwana abasajja Allah yakituwa. Nti mu nsi yonna ekyo nkyogera ndi ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle. Monsi yonna teri musajja ina mukazi omwekyo abada. Atenga monsi ne wa Uganda woka oba nense endala zonna tusisinkana ya abasajja nga yayi no mukazi musajja wa tusisinkana ya abakazi nga yayi no musajja omu. Lwaki nti Allah yatonda omukazi nga asoe kwadda kubeera na musajja omu. Allah natonda omusajja nga tasobola kubeera na mukazi omu. Ekyo kiriyo oba Peter, oba Lazaro, oba Andrew, ekyo mbalayirira ndi kumukutu gumugatta bantu. Gwajja kumanya omu omukyala ng'oli wa mpeta, naye era nga musajja waali eyite, bali ayina abalala baafuna. Okiwulira? Ekyo kiri ng'ekibatu kino bwe mukiraba. Kiriko engalo ze tuyite enkazi nnya. Engalo ensajja emu. Omusajja omu asobola okutambula n'abakazi bana. Saate kimenya mateeka omukazi okubeera nga alina abasajja babiri gwe tolaba ekijjira abantu bonna mu bwongo. Omukazi osobola okuwasa mukasajja wo, omusajja osobola okuwasa mukazi wo n'obeera eno gyali naye ovaawo n'omugamba nti omanyi ngenze ngenze wa mujja wo ekiro naye mbuulirayo omukazi omu asobola okugamba omusajja we nti munnange kakati nye obadde wano ngenze wa Andrew. Nave wa Andrew nasale ekisanja n'agamba nti ngenze wa Lazaro. Ekyo tekiriyo. So nga ate omukazi ne bwaba omusajja ne bwaba musiraamu oba si musiraamu asobola okugamba mukazi we nti kakati omanyi olwaleero nti ngenze wa Peter
manya ngenze wa Aisha lero ngenze wa Margaret duli ngenda kusula wa gundi natambula abakazi be bona nabamalayo nayo omukazi tosobola kubera nabasajja babiri mwana tunowanga za bufumbira tugamba obero yenze sato omusajja abera asajja lata sona bwekityo twegendereze nnyo embeere ya Shaitwani embeere ya majini embeere y'ebintu bino ebijja bitujjira nti bireeta amajini Shaitwani gajja gayingira mu mbeera zaffe ez'obufumbo tukwatagana bulungi obufumbo buno nga tubutadde wabbali amajini oba Shaitwani era bisobola okuyingira mu mbeera yaffe ey'emirimu muno wasobola okukuloga ng'akozeseza amajini era tujja kwebuuza mu Luwarabu oba mu Luganda nti amajini kyeki twogedde Luwarabu majini naye mu Luganda kiki amajini ge malogo bwe tugamba amalogo tugatta tutekako amayembe emisambwa ebiteega mpewo za kika bino birubaale era byonna hazihi Shaitwani aduwu mubin agogo n'amajini bwe gamba ngagogo n'amajini tewali kirungi kyakwesembereza kalibe jembe kalibe amajini kazibe mpewo za kika bino bikusamira simanyi bya kika bino bibiteega byonna hazihi Shaitwani aduwu mubin kati muntu munnayo ku mirimu gosobola okubonoonyeza emirimu ne gigaana naye wallahi nga muno okubulwa emirimu kyava ku ddogo lyakulogwa muno tusobola okulogebwa okuva eri abantu bonna era nja kubasomesayo olusomesa olulala nga mbalambululira obuzibu obuli ku kifaananyi olwaliro social media yajjula ebifaananyi kati lw'ensonga lwaki amalogo gayitiridde nnyo omuntu okukozesa ekifaananyi ng'akuloga bannange kyangu nnyo ng'eri enva okuyita mu kamiro kyangu nnyo ng'okusereza erigendo emugga gwe ne bw'obeera oli pakwaki oli landani amerika eno nga gugwaleka Uganda ayagala kuloga munnanga asobola okukozesa ekifaananyi so wano ku WhatsApp ku Facebook n'akufufugaza gwe n'olaba ng'okola emirimu togiraba obadde Amerika omazeyo emyaka 75 naye wallahi ne sente toziraba bano ne bajja ne bakola omwaka gumu ebiri ne bakoma ino ne bazimba ebizimbe ne bayiwa amasente gwe toziraba oli Uganda n'ekyokulya tokiraba edduuko lituddemu likutugubalidde kaawo naye kati ku ssaawa zino munnanga obeera ku ssimu bw'onyiga bw'ojjayo gw'omanyi social media neeyakutta enjiibwa gw'obaatadde ku social media omumanyi lwaki nti ebyokukola tobiraba tambula ojja ontuukeko ewange mu maka gange wenkolera kuba ennamba y'essimu eyo bagikulagirireko ojja ontuukeko eri 0772921499 oba 0703531704. Ekigambo edduwa waliwo omuwala omu namulabyeko bamuyita is it bad black? Bad black akatono ku bigambo ebikwatagana n'obusiraamu era akimanyi nti Qur'ani ekola era akimanyi nti edduwa zikola ayina ekigambo kye yayogedde nti Qur'ani ndogo ekyo mbalayirira nga ndi ku Uganda Lifestyle omukutu omunene gulugatta maatu mbagamba nti wallahi billahi tallahi Qur'ani ndogo lwaki nti Allah yatuwa Qur'ani yeno nene erimu essuula mpitirivu buli ky'oyagala okukola okikola eno Qur'ani nsobola ogikusomera nga nze agimanyi n'engikozesa kye njagala okiwulira eno Qur'ani abasiraamu gye twasomera balabye ekkubo Allah n'amujjulula n'amusi lwaki balabye ekkubo yakwata Qur'ani eno n'agirimirirako n'agibuukira buukirako n'agamba kino kitabo kiwandiikibwa muntu kale oba kyagala kibeeko ne kikinkola n'agirinnyako n'akiteeka wali ne tuwanika mikono ne tukwata Qur'ani ne tusoma balabye ekkubo gye yali ava ku kuluseedi ze teyayingira kibuga emoloka n'emugoyagoya bwete ekyo gye bayita Qur'ani eno Qur'ani tuyinamu essuula nnyingi tuyinamu surati Badiri surati Badiri ng'ogisomera omuntu ng'okakasa ekikuva ku mutima gwo wallahi nkulayirira omuntu tasula tuyinamu mu Qur'ani eno edduwa gye tuyita kunutu eyo munno bw'akunyiiza nawulira ng'obusungu bukususeeko n'ogamba omuntu ono nsaba Allah amuggyewo ddala ddala ng'omanyi Qur'ani nganze bwe mmanyi Qur'ani
dalango manye chiga obusilamu chicho sobola kusomeddwa nganze bwenji manye no soma kunuti nkulayira wallahi billahi tallahi kunuti ojisomera omuntu nafa abaffe Qur'an yeno olo tugambe nti ndogo basindogo ngosobola ojisomera omuntu nafa nga akunyiziza dalange ekintu kya kunyiziza kikolebwa daladala kitufu kubanga ebi example nyingi nyo mu Qur'ani muno Allah yatugamba nti omuzadde wo mu bantu bosanye okukkiriza oba obutajemera ye muzadde wo muntu ki kuba omubaka bamubuuzanga baswaba be ya Rasulallah muntu ki gwensanye okugondera oinyo enyo muntu ki bwe tujjako okugondera Allah kuba yesi muntu naye yamubuuza kibuuzo muntu ki gwensanye okugondera ennyo yamugamba maama wo Kubazadde ababiri ani gwensinza gwenyina okusooka okugondera ennyo ennyo. Kuba ffena tukimanyi nti omuzadde ye Katonda w'okunsi. Kabaka yamuddamu n'amugamba nti maama wo. Ate owookubiri maama wo. Ya Rasulallah bwe kijjako maama wange ogwokubiri. Ate owookusatu n'amuddamu era maama wo. Ate ogwokuna n'alyoka aleeta taata. Era neno batusomesa bw'oba ozze e Kampala n'okolamu akasente Allah n'akuwamu omutwalo. Bw'ogenda mu kyalo okulaba ku maama. Ne taata munsawo eno teeka mu emitwalo etaano ejo gya kuwa maama munsawo eno ne bw'oteeka mu omutwalo ogwogwe taata maama omunyiga etaano nga taata talaba taata omunyiga omutwalo omugambe nti nsinze kuwagu naye ng'olina kusinga kuwaani bwe tukimanya nti omuzadde ye Katonda w'oku nsi era gwe tusaanye obutajeemera okiwulira tusaana ne tumuyisa ne tumukwata bulungi nnyo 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 naye newankubadde maama wono nga akulagiro okujeemera Allah mwana tunaye tumujeemere tumujeemere olaba ekigambo obufumbo bwekiri bwekiva gye kiveeyo yonna naye tusobola okumujeemera kakati bad black mu kunyigirizi mu gye nabagambye nti mu kubugumizibwako yamanya nti Qur'an ndogo era yakyogedde namulabye yoko ku social media n'agamba nti Qur'an ndogo kyavudde mu kigambo ekigamba nti Qur'an ekola gye twasomera balabye kkubo era Qur'an eno gye nsobola okukusomera n'okola ki n'obeera nti osobola okubeera nti okwatagana n'oyegatta ku mukutu omulungi ogwa Uganda lifestyle n'omanya ebigenda maaso Qur'an yeno gye nsobola okusomera ne tugamba omuntu nti abadde akyankalanye obufumbo buganyi omusajja wamulese mu nju tukomeyewo otya bbaawo tulina kusomera Qur'an tukomyewo tutya mukyalawo nina kusomera dduwa eno Qur'an tukole tutya okubeera nti nno omuntu ono atalina mulimu afuna omulimu ngenda kusomera Qur'an kubanga nakugambye ekola ku buli ndwadde tukole tutya okugattaganya rahma ne oba okuteekawo embeera ennungi wakati wa rahma ne kenzo tulina kusoma Qur'an omubaka agamba atya Allah agamba atya wano ku mbeera gye balimu kye kituufu ddala rahma yagenda okuva rahma gwe tuyita leema yagenda okuva ewa kenzo yali muwoowe oba si muwoowe bw'aba yangali muwoowe tuyita makubo ki Wabati yali muwowe tuyita makubo ki? Kye kibadde wakati awo nga babadde si bawowe buzibu ki bwe balina musango ki? Byonna tubikwata Qur'an Karimu. Nabwe kityo mbakubiriza nti muntambule mujje muntuukeko. Ewange Nansa na Masitowa ku ngabo stage mbasomere dduwa. Ndi musajja musomi wa dduwa kafulu ku buli nsonga. Nga teweerabira kuba nnamba y'essimu ye. Muzikube nnyo kuba ziba bize zivuga okuva ku makya. Paka kumachanze, eze simu ze mula batezi umula, ewanga abantu babeera bajja buli lunaku sawa kusawa. Ndani kukola sawa bili, nkoma sawa kumi, nkola kudini zona. Uro kutano lokalo isikola. Enamba ze simu ziri musanvu, musanvu bili, njidamu. Zero musanvu, musanvu bili, chenda mubili, kuminanya, chenda. Oba zero musanvu, zero satu, atano mwemu, asatu mu musanvu, zero nya. Gwe tofaayo nti atenze mbadde nsabira wa pastor gundi. Mbadde nsabira wa Reverend gundi, wa bishop gundi, wa father gundi, sigala ngo sabira yo. Nzo jontu kile kubuzivu buno bakusomedde, bakusabidde ne bugana. Kubanda ki
tukimanyi bulungi eddiini zaffe zonna zaayingirwa abafere abagamba nti basabira abantu. Ekyo nkyogera ndi ku Uganda Lifestyle nti eddiini zonna zaayingirwa abafere abagamba nti basabira abantu naye nga bafere banoonya byabwe. Okiwulira? Kakati gwe tofaayo pasta wange mufere oba levulani wange mufere oba bishop wange mufere oba seka wange mufere gwe tofaayo ebyo tobinoonyereza naye amakulu nti byakusabira bijyanye okukola kati gwe tambula ojjo ntuukeko ojjo mbuuze kyewuma ddala ddala lwaki nze omusajja gwe nfuna yayavuwala abasajjala mulina ekizibu ekyo nga kiva kugana amajinni oba shaitwani bye nabagambye nti omukyala asobola okufuna omusajja nga gwafuna yaafa ekyo mukiraba mu nsi zonna nga ye buli gwafumbirwa yaafa. Owulira omukyala asobola okufuna omusajja nga buli gwabeera naye yayavuwala nawe nowopula maaso ne weetunulamu n'ogamba nafumbirwa Peter ne bamusiba ne bamugira bitya naye naavaawo ku sini ne nfumbirwa Lazaalo wallahi naayavuwala n'asaanirawo ddala ne nfumbirwa Abudu Abudu bwe namufumbirwa yagwa mu nnyanja n'afa ne nfumbirwa ani Isa Yiso oyo bwe namufumbirwa bwe yagenda ebweru teyadda kaakati n'olabanga ebizibu byonna byonna byetuuma ku basajja b'oba ofumbiddwa kati gwe teweebuuza agenda kukola otya tambula misindo gy'ontuukeko kubanga nze mmanyi ky'oli ekitabo kino mukiraba nze nga ngenda kukolako nnyina ekitabo kino okikwatamu kyaddugala kikwatamu nsooka kukabeerako nga sinnabagamba nti nkusomereddwa okwata mu kitabo kino emikono gyo ebiri bw'oti ne ntunula mu kitabo kyange kino ne mmanya nti ddala ekitabo kino buzibu ki obukuliko tukusomereddwa ki kiki ekireese ekyo ddala baakuloga toli mulogi waliwo obuzibu obumu abamu muwaayiriza bannammwe ng'ate oluusi si bikyufu olumu ne muvulungutanira mu ansa for example oyinza okuloota nga weebasa oloota olaba stepmother akutta ejjambi yakugoba emisinde n'ogamba nodda engulu n'ogamba nange endoosa ekirooto kibi n'osirika okwo ne kuva okusiraanako nekuviirako ddala okusiraanako n'obeera nga tojja kudda ngulu tojja kutegeera tojja n'osiraana sente zigenze emmotoka etomedde omukazi bamututte ekitubita n'olabanga ki naye bw'otuula bw'oti wansi n'ogamba naye okusiraana kwange kuvaawa naloota nga stepmother akutta ejjambi yange banziruka bw'ati antema bwe nazidda engulu okusiraana kwange weekwatandikira bwe navuga emmoloka ne bagitomera poliisi n'egikwata yannemerayo baagitwala kirabika stepmother ona ndoga munnange oluusi kiba kituufu ate oluusi kiba kikyamu kuba ekigambo kye tuyita shaitwani oba amajinni awo okulaga ekifaananyi ekyo kiba kikulaze nti oliko ekitali kituufu naye okugamba nti na stepmother gwe walabye ng'akugoba era yakuloga ekyokukimanya olina kujja wange kubanza amajinni gano nga manyi gabuzaabuza lisobola okubeerawo nga mu mbeera eyo gibuzaabuza ne lirabikira mu stepmother kumbe nga mukwano gwe yakuloga mukyala we asobola okukuloga omwana we asobola okukuloga mukwano gwe asobola okukuloga omuntu gw'otamanyiyo ku mirimu bwe mumanyi nga bwe mukayanira emirimu gyammwe mumimanyi musobola okweroga kaakati oluusi amajinni gano gabuzaabuza ne likuleetera ekifaananyi ky'omuntu gw'omanyi n'odumira ku oyo adyo nelyokuba mu ngalo nerigamba naye bwalikoba tatajja kundaba ne lisigala ng'otoba nalyo ogenda nalyo kumbe eno lyo lyakuyitako dda likubuzaabuza owulira kaakati oluusi kiba kituufu ne lijira mu kifaananyi ekyo kati ebyo byonna okubimanya olina kutambula misinde nojja n'ontuukako kuba ennamba z'essimu ezo tumanye obuzibu buvaawo obukuganya okufuna emirembe ku nsi kuno tetwazaalibwa kubonaabona tetwasindikibwa ku duniya kubonaabona la twazaalibwa kuba bulungi era ne Allah atugamba ku nsi kuno wama khalaqtu ljinna agamba mu aya ya Qur'ani ta'awudhu billahi minashaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun Allah yeewana n'agamba nti saabumba bantu n'amajinni sababumba kukola kintu kirala kyonna okujjako liyabuduni lwakunsinza kati tumala okugamba nti Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu paka jeekoma betumaliriza okumutendereza munnange ekiddako kiba kimu kya kumusaba oba kukola kufuna bye twetaaga betugamba rabbana atina fi dunya hasanatan nga tusaba
ngata kutuyamba kutugasse nokola kubanga wadene wangu badde nsomeddwa nemejja sinza kusomera dua Allah na kwa sente ngato inachokola for example nkuwanikira kwa kusomereke dua golde munju olindirire kutya yesente je gwao betuji gwokwate sente okune mula wabula kyemmanyi kyendowooza nti ukuwanike mkono na tusome kuwa rabana atina fiduni ya hasana tani ngoina ya kalimu kukola ukola ufuga vichi ufuga yo vinyanja kukagari butunda binye wabiganyi duko yutudemu liganyi ngoina chokola nituwanike mkono na tunonya kizibiki yetiganyi kukole banuba sina mulimu wabawe songalu wacho mulimu togu ina ya songalu wachi kukutia kugamba jangon tuke kutunonya wacho ina mulimu ugufune utandiko kukola tusome dua ugagawali uroa kande tuvela na katunongenda kubasa babaga babalunji tugenda kukoma wano ngawe mbakuti na nyo kukube namba ze simu ezo 0 musambu musambu bili chenda mbili kuminanya chenda oba 0 musambu 0 satu atano mwemu asatu mwemu sambu 0 nya mruzungu neyo yonna kuba neunya naba gundi bonna bantu kako wano aba Nigeria aba Sudani aba na aba gundi bantu kako bano aba Somali abazungu bonna bamanyi nti waliwo ekigambo kibaita shaitwani era waliwo ebibasumbuwa mujja kuba namba ze simu ezo zemba kutira ziri 0772 92 1490 oba 0703 51 37 04 nkola ku deni zonna nsangibwa maka gange wane Nansa na masitowa ku Ngabo stage takiso ojigamba nekuteeka ku Ngabo stage Nansa na owa boda gosanga nga magenda ba Sheikh Umar ajja kuntuusaako tandi kukola sawa 2 nkoma sawa 10 nkola ku deni zonna olunaku luliba lumu lwesikola mu wiki lwa kutaano naye nakwendala zonna nkola sonna lwekityo mbalindiridde mu kitusome dua insha Allah Allah bawe byemwetaaga a'udhu billahi minashaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man alladhi yasfa'u innahu bi 'ilmi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmi illa bima sha'a wa sa'a kursiyyuhu samawati wal ardh wa huwa bi kulli shay'in qadir hasbi Allahu alladhi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arshil 'azim حسبي الله الذي لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته